Olwaleero tukedde mu lufula eno eyitibwa Nsooba esangibwa e Kaleerwe wano mu Kampala nga kye tujje tugobe n'emmotoka eyeetisse ente n'embuzi nayo weetuukidde. Wabula okumanya nti zifuuse za bbula, abamu ku bakozi abakola mu lufula eno balabiddwako ng'emmotoka baagiripidde dda okusobola okwekwata amangu ente n'embuzi ezijjiddeko. Aleese ebisolo bino naye abadde ayaayaanirwa buli omu. Wano okufuna ente oba embuzi ssente y'ebadde kweyimirira. Akulira emirimu mu lufula eno, Captain Dennis Saazi, atubulidde nti okuva mu minisitule y'ebyobulamu n'obulunzi bwe yassa kalantiini ku disitulikiti 32 omulundirwa ente, ebisolo bino bifuuse bya bbula. Wabula olw'okubanga ente zirina okuva mu buli kitundu mu ggwanga, wabula wakituma omutava nti ennyama ente zikendeera ziba zijja ewaffe, kikendeeza mu ssente zaffe n'obungi bw'ennyama gye tuba tufulumya wabweru. Wadde beetaaga ente zino, Saazi ategeezezza nti ate tebasobola kukkiriza buli muntu kumala galeeta nti awatali biwandiiko biraga nti zeekebejjeddwa abasawo b'ebisolo. Naye olwaleero Kalusu tukolagana bulungi n'ekitongole ky'ebyennyama ne gavumenti ne tulaba nti tuleeta nnyama, tetufuna nte ziva mu kitundu kiri kalantiini okutuuka eno ewaffe. Kyokka Saazi agamba nti embeera eno tennabawaliriza kwongeza ssente kwe basuubuliza ente. Abantu baffe tebalina ssente era tunaba kulinyisa bbeeyi ya nnyama olw'embeera y'embeera y'abantu nga bw'eri. Ate n'ennyama tinaba kutuuka ddala w'ogambye eddaali kati ente zize 10 zokka ate ng'abagula nakikumi olinyisa ebbeeyi. Wabula ebweru wa lufula abaddukanya bbuki ezitunda ennyama embeera bagiraba bulala. Okusinziira ku Faizo Kijambu, ebbeeyi y'okusuubula ente mu lufula erinnyidde ddala. Ebbeeyi yalinnyidde ddala kuba omuwendo gw'ente gwakoze gwasalise. Badde bansuubuzaako gumu 2 gumu 3 nakati embeera yatabukidde ddala tujjayo gumu 4. Kino kyamuwaliriza okwongezaamu ku nsimbi kw'abadde atundira ennyama. Njitusa mba nina okwongezaamu okusobola okulaba nga nzigyayo ssente zange ze ntaddemu. Nintunda ddala gumu 6 gumu 7. Ono byatutegeezezza tebyawukanye nnyo ku ebyo ebitutegeezeddwa Abakyinjaaji mu kibuga ky'e Masaka. Tufuna bakasitoma ab'enjawulo naye abamu bagaana okugula ennyama bw'alaba ng'ennyama oba kale ekyuseemu ku langi n'akubuuza ente zivaawa. Oluusi n'abaali bavuga ennyama ente nnamu kati nga batusalirako ne kati nabo balinyisabunyisa bbeeyi kuba bakimanya. Ekisinga okubaluma kwe kuba nti bwe bongeza ebbeeyi y'ennyama ate abaguzi beeviira. Era kyatukosaamuko ku bbeeyi kuba kati ennyama abagirya batono. Oluusi tugireeta n'eremera mu midaala era nga bongira bakaguma ku makya bakaguzaako bakasitoma batono. Zigendawera 5 teme kiro nga 2 ne kati zigendawera 5 nga nteme kiro nga 7. Nabwe kityo abantu abali mu mulimu guno ate baagala gavumenti eyanguya okutuusa eddagala erigema obulwadde bwa Kalusu mu bitundu ebikoseddwa. Etuleeta eddagala nga webadde etusuubizza ente zaffe zisobole okuwona. Kalantiini akoleki ave ogwo wadde batutaddeko essaawa zino. Ate ne muvumenti y'ebisolo okuva mu mawanga amalala naye ebeere controlled. Kubanga omuntu ayinza okujja kati Tanzania akalina obulwadde n'akaleeta akalundira ekirukula eyo ne kavaako obuzibu obwo. Banira baagala abalunzi balondoolwe mu bitundu gye bava okulaba nti obulwadde nga buno tebuddamu kubalukawo. Ebevigira nti nnyo ente zaffe zijjanjabwe bulungi ate yongerere kuba extension workers animal husbandry officers mu byalo eyo oboolyawo obulwadde bubaawo kubanga ente ziba tezifunye kkeemala. Mu kiseera kino minisitule y'ebyobulimi eri mu kunoonya ssente z'okugula eddagala erigenda okugema ekirwadde kino. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa.